Ensisinkano eno yeetabiddwamu amyuka omukulembeze w'eggwanga olukulu Thomas Tayebwa, Ssaabaminisita Robinah Nabbanja, akulira oluvuganya gavumenti mu Palamenti Mathias Mpuuga, Minisita omubeezi w'ebyokwerinda Jacob Oboth-Oboth ne Nampala wa gavumenti mu Palamenti Hamson Obua. Bano batudde okuddamu okwekenneenya ensonga ey'Abannayuganda abazze babuzibwawo abatamanyiddwako mayitire oludda oluvuganya beruze lulumiriza nti ebitongole bya gavumenti ebikesi bye bibalina. Wabula kitegeerekese nti gavumenti eganye okubaako kyekola ku nkala z'abantu ettaano abasoba mu bina oludda oluvuganya ze luzze luleeta mu Palamenti ng'egamba nti ebibakwatako si birambulukufu nga bandibaaba empewo. Okusinziira ku akulira oluvuganya gavumenti mu Palamenti Mathias Mpuuga, ono jangu nkwekule n'akanyoomonyoomo gavumenti ketandise era eby'okuddamu okuleeta enkala ze zimu zazaayanja n'abigaana kuba gavumenti ezirina nga bagamba nti disitulikiti zinateeka mu Palamenti tebalina bujjuvu ku bantu abo gye bava LC amasimu gaabwe n'ebirala, n'olwekyo tebalina mawulire gamala kusobola kuwa Palamenti kisingako. Ne bansaba mbawe olukalala olulala oluliko ebisingako awo, naye nga bwe nagambye ne mbategeeza nti babanga bantu ab'obuvunaanyizibwa bagende ku rekodi ya Palamenti buli kintu gyekiri, n'olwekyo sina lukalala olulala lwengenda kubawa era bwe twabukidde. Sipiika n'abalagira bagende banoonye rekodi ezo. Nyinza okugamba nti bazze mu ngeri ya bugayaavu na butafaayo. Kati ensisinkano eno Tevuddemu Kalungi era amyuka omukulembeze w'eggwanga olukulu Thomas Tayebwa n'alagira Abaddemu okusisinkana olw'okubiira ssabbiiti ejja, sina kindi kyakulangirwa mu butongole nti gavumenti abantu bano ye babuzaawo. So we held the meeting and in that meeting we found that the documents we had were not conclusive, so the meeting was not conclusive. We've agreed that on Tuesday at 10 we have a meeting which will be conclusive on those matters. Kinajukirwa nti mugwekumi gw'omwaka guno mu nsisinkano y'emu oluvuganya lwasabibwa ebikwata ku bantu ababuzibwawo ne gye bawambirwa era ne rubiwaayo ne wankubadde nga lwagaana okussaako ebikwata ku b'enganda z'abantu bano olw'okutya nti banditiisibwatiisibwa balekerawo okubanja abantu baabwe. Era mu kiwandiiko ekimu kye naleeta kuliko n'amannya n'amasimu ga families. Kwaliko n'obubaka bwa famire ezimu ezigamba nti abakuumaddembe baatukubira amasimu nga batusaba ekyoja mu miroso olw'okuta abantu baffe. So abakulu abo sipiika abawadde lwakubiri ensalesale okunyonyola eggwanga buli muntu gwe nnasa ku rekodi eyo nti talabika. So banaaba tibasobodde kujja kunnyonnyola tubalangire mu Palamenti nti abantu abo ye babuzibwawo gavumenti eno. Bino bijjidde ng'omuwendo gw'abantu abazzeemu okubuzibwawo guli nnyenkya n'eggulo so nga n'abamu abayimbulwa bakomawo n'ebisago oluvannyuma olw'okutulugunyizibwa. Judah Musisi, BBS Serifayina ku Palamenti.